Ate mwatu embeera ya mafuta erese obuzibu. Jeno Museveni alayidde okufa n'omuntu agenda okwetantala okuyimiriza okusima amafuta mu ggwanga erya Uganda. Era avuddeyo n'agamba nti over my dead body. Tagenda kukiriza EU obajiyite European Parliament omuli nyiregere mu kusima amafuta ge yali yakazuula mu ggwanga erya Uganda nga yambibwako aba Total. Ku PROJOURN Media ate mwatumba nyingiddewo okubanga nkuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Video eno osooka nga gilikinga era woba omaze n'ogiwulira paka lweggwako awo mwatu n'okomentinga endowooza yo. Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, tubagamba Congo muli big nyo, ate n'abali wali South Africa, nga mwatu mwewayo, okubanga te mwekumide kumukutu. Atenga amawulire genkuletedde gw'omukulu Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni obusungu n'obusunguira ate mwatu bimwetimbye mu maaso essaawa zino era mwatu amusala mu maaso essaawa zino oyinza obutasigaza yadde obulamu n'akatono olw'ensonga nti fena nabagambyeko story mu emabegakaawo batonnagiwulira genda okebere ku story y'amafuta erese obuzibu. Jeno Museveni Chadachi European Parliament yatudde side za wali mu Brussels. Ne bagamba nti okay, Jeno Museveni ne Total ni Tanzania batu kakundagano egambibwa kuba nti bano bagenda tandika osima mafuta mu mwaka guno gwennyini era mu kusima mafuta ago bagenda ga benefitingamu sente mpitirivu ezisukka mu trillions z'omusimbi. Kyovola bate ne Jeno Museveni yali akyaganye n'okuta entebe lwa nsonga zagana amafuta gali gakazuulibwa mu ggwanga erya Uganda. Naye ate mwatu European Parliament olwatudde bweti. Abasajja ne bagamba okay, ani akiriziganya ne Uganda okutandika okusima amafuta. Mwatu abawanise emikono boba abadde batono. Abasinga ne bawanike emikono ne bagamba tetukkiriziganya nakyo. Uganda telina kutandika sima mafuta. Egenda kuba tefugika na dalanga omukulu Tibuhabura yajiri mitambo. Abakulu bano ne bagamba musoke mudire ingemu ensonga y'okuba nti Uganda etandika okubanga esima amafuta. Ekintu kino kyagudde mu matu ga Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni obusungu n'obusungu yira mwatu nebimwe mba mufesi ne yeyongera okuba omukambwe mwatu navayo n'agamba nti over my dead body teni muzungu agenda kunyimiriza kusima mafuta. Plani ogasima ya 2025 era nga essaawa zino tuli mu nteekateeka kutandika kubanga tugasima kati teri muntu agenda kunninya maaso oba kunsala maaso ng'agezaako okulemesa okusima amafuta mu ggwanga erya Uganda. Omukulu Tibuhabura nayongerera ddala entondo naziteeka mu nsonga zino bwe yavuddeyo n'agamba nti I want to assure you that the project shall proceed as stipulated in the contract. Nti project eno genda maaso nga we twasaininga contract eyo n'abatoto energies. N'agamba nti Total Energies ejjukire twateesa nayo bulungi ne tukakkana nga tukkiriziganya nyiza okuba nti tugenda tandika okusima amafuta. Naye ate we biyingiramu abazungu aba EU Parliament okutandika okutulemesa biba tebikola. Era nga bino byonna ekyabiretedde okubaawo mwatu embeera agenze ne obudde bwagenze ne budda ku bunnaabwo oluvannyuma abakulu mu EU Parliament jukira wayitayo k'omukulu Bobi Wine. Ate ye buli waayita waliwo mukululo gwaleka mu mbeera eyo bagambye human rights violations eziri mu ggwanga erya Uganda tezisobola tukkirizisa kubanga tusaininga mukono ku nsonga zino Uganda okutandika okusima amafuta. Naye Tibuhabura ye yagambye aino kubanga agasima Toto webeganye compensating omusimbi gwe batesaganya nayo ne ggwanga erya Uganda ate webe kimaze ekyo batambulirewo besonyiwe eggwanga erya Uganda. Ebyo biba biwedde abakulu bano aba Total manya omukulu Jeno Tibuhabura afune kampani endala naye teri muzungu agenda kumusala maaso kumulemesa kutandika kusima mafuta.
abana batwitinga nga wano ku EU Parliament omukulu Stefan Stefan yani oyo Stefanuta waliwo gwe bayita Nikolai Stefanuta yalinga mu European Parliament walinga representinga egwanga eria Uganda mwatu yavayo na gamba binje ebigenda mu Uganda byemuta wako attentioni so kekaseera ku PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.